Yes, wano ku Uganda mpya nyongera okulamusaako yonna gy'osinzidde ne nyongera okugamba nti gwe wenna aneegattako obwegassi towera kubanga osubscribinga ate era wamu n'okubanga onyiga ku kadde okusobola okumanya buli sitole oba updates empya eziba zizze wano eno. Yes, omukulu Bebe kulu abadde abuliridde ebiseera bino wabula kuluno yakomyewo n'omuliro yakomyewo na muliro ng'agamba nti omukulu Bobi Wine ayina okubanga amwetondera ku ekyo kye yakola kye tutamanyi ekiki wabula omukulu ono Bebe kulu avudde n'agamba nti Bobi Wine ayina okubanga amwetondera mu ngeri yonna olw'ensonga nti omukulu ono Bebe kulu agamba nti bavudde wala nga mukwano gwa Bobi Wine era nga okuviira ddala mu 2000 baali ba mikwano baali bakyali nnyo nnyo wabula ebintu we byatuuka maaso ate ne baba nga bakyawagana olw'ensonga ya politics kuba nti buli muntu yalina side gy'aliko buli muntu yalina side gy'ayagala okubanga asavingira wabula kino tekyabayisa bulungi era omukwano gwabwe ne gubanga gwawukanamu ne gukutukamu ebintu bibiri era nga wenjogerera essaawa zino abantu bano tebakyakwatagana bulungi nga we bandibadde bakwatagana era nga omukulu ono Bebe kulu avuddeyo n'agamba nti Bobi Wine alina okubanga amwetondera kubanga ye yakola ekintu ekikyamu nti ekintu ky'okuvuganya ky'okwesimba ku mukulembeze w'eggwanga ate n'amwogera nti ebigambo ebingi bino byonna bibadde bigambo bya mukulu Bebe kulu era ng'avuddeyo n'agamba nti Bobi Wine mu ngeri yonna aveeyo yeetonde aveeyo amwetondere babe nga omukwano gwabwe guddiŋŋana omukwano gwabwe gube nga guddawo basobole okubanga baddamu okuzimba Uganda wabula omukulu Bobi Wine ensonga eno ye agamba nti ye ebyo tabiriiko atali ku kya Bobi Wine ye mission ye gyaliko yakuba nti alwanirira bannayuganda nakuzza ebyo mbu ebyabula bye tutategeera wabula omukulu ono Bobi Wine era sikirwa agamba nti ye bw'aliba asobodde okufuuka pulezidenti mu 2021 agenda kubanga abayimbi basookera ddala okukolako okubanga abatuusiza ensonga zaabwe buli kimu ne kibatambulira bulungi. Yes, nti agamba nti buli muntu buli muyimbi ajja kuba amuwa ekyo kyayagala oba kyasobola ajja kubanga buli omu amuwa kyenkanyi nti Eddie Kenzo bw'aba afunye kino ne Nubian Lee ayina kubanga afunye kino so zezi ensonga z'omukulu Bobi Wine kineno era wakyogeddeko aga nti ne Bebe kulu naye ajja mutwalira wamu nga omuyimbi era ng'abe ng'amuyisanga abalala okusinga okubanga awanika abayimbi ng'ate abalala abaleese wansi so ensonga eno tujja kuba tujongerako tujja kuba tubategeeza ku mukulu Bebe kulu kikyayongeddeko wabula byonna mubiwulidde Bebe kulu byayogedde ne Bobi Wine so n'ekyo nyongera bagamba nti musubscribinge ate mubeere bulungi.